Kali nze waso Emmanuel mwebale nyo kwanga mtu gobera mikono jange muri mutyaje mwa suze mbera te homya nakabululu embera sinunji na dala mugwanga obwera likivu yongede we are almost accumulating the numbers every day sibyangu tuyongede okubanga tuwera abantu mwenda balwadde mugwanga by the way coronavirus ye yatuka David C yasikati okubala na twakufuddemu kwe tubaddemu nkati yetu mwina mutaka mudiro ekiro nakula gulo anyway kasi natuka Rose Constructions ku 0788 87 95 onakula gulo zaabadde na kuzomezi 2 mu 3 lwetu awezeza omuwendo gw'abantu mwenda. Yes, nga begatibwa ku oli omu abalwadde ba coronavirus. Abantu bano be bamu ku abo 36 abakebeddwa nga baali ku nnyonyi y'emu n'omusajja oli eyasooka okukwatibwa ku kisaawe Entebbe mu Ethiopian Airlines. Era nga abantu 6 ku bano basangiddwa nga balina akawuka ka coronavirus. Then omulala omusanvu ye yabadde omu ku abo abaali bagambibwa okubeera mu maka gaabwe. Those are the people aba traveling mu wiiki 2 esembyeyo ng'embeera tennaba kutabuka. Kati abamu ku bantu abo babagamba be self isolate be isolating bejjemu bantu. Bekumire maka gaabwe. Listi yaba neri wano nandi agade njikusomere muko. A listi eno kuliko omukyala kuliko omu kwa miaka 37 Werubaga division. Omulala miaka 35 wa Ntinda. Omulala miaka 34 ono we Makindye. Kuliko we miaka 3 ono ava Sseguku. Kuliko emyaka 28 onowe Bale Kayunga. Kuliko emyaka 25 onewe Kayunga. Kuliko emyaka 35 weko Konje Lunsanji. Nomula we Ntinda kitegeeza ki abe Ntinda mulimu babiri. Abe Makindye ndabamu omu. Lubaga division ye mulimu omu. Sseguku ndabamu omu. Kayunga, Bale, Kokonjeru. Yabeka yunga daba mbabidi wala ambilia. Au, sibi yangu ya nakatono. Uwele kifuwe yunga demana Uganda. Elu nakuluwa yutu subida. Kabo jumbida wakuno. Chia yamani wakuno. President Museveni. Asuhulo kubanga. Aba kubia tanya. Kumbeda wana Uganda mwibali. Ne kumbeda yaba. Ntu kubanga. Mubanga na nakubidi. Zoka. Tufude kumwendo gomu. Ntuomu. Tufunja watu mwenda. Mwabina atu kila weekend wende gwira kutu na baba meka. Chechibuze chisoka. Echo kubiri tulagawa. Because na kwe sose. Tuwagenda mlockdown. Gatuno mladom. Embera netabuka. Gatubana se dogface ano kunyezira. Ola coronavirus effects. Zita anse okubanga zeoleka. Awatali ya dogu huza. Ya dogu wakana. Yembera nje tulimu sibi yangu yende na katono. Minister Ruth Acheng onakola kuyabula ne munne mchala na banja honorable. Bano balangido na kule gulo. Bizibo. Balangido na kule gulo nti za wanga 5 ku mukaga. Press conference ne tuule yombo angu dala okonfirming ganga wetuweza baladdo omwenda. Wono otambi we mbila vyo kuhitahita kumikuduza show midi yoko. Nga basaji wa vyo wakudawa kuhamu. Nibi itinga na muna wani mani corona. Mbade mputila kao. Ndoza. Kusimu mbade mputila ku Radio FM station ye mfipalu. Nga kuliko. Muna vya fuza bade kongane ya laga. Ndi omu kuba driver. E yavuga. Walo driver yavuga omu kuba ntapava. Ewele Dubai. Ono. Family nduwade.
batu kama kumi yaga balabandi babalwati okuseza kumulabia fuzo yoyo ni yaga mbika kule nyame geshu wanti abatu wala kutesti okulabia mbela mwebali okulabia mwebali uwoni lo unabula ganti bandi bani COVID-19 wacha mwita coronavirus sibi yangu awe tutuuseba nake awe tuli neka tuwesabide mwongelo kunaba mungalo ba people mwongelo kunaba mungalo because chino chituse kati chika ebyenta mbulabye kanamye bichi kuchenge dokutabuka simanje tugenda nze wasemane wembe nyoko anga mtu kubeza.